bannakyaddondwa nga bakulembeddwamu Engineer Dr. Steven Teriasa basibudde yali Minisita w'ekikula ky'abantu Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo nnyinimu gwe yasiima n'amukwasa Minisita w'ettaka obulimi n'obulunzi. Bano beebaziza Minisita Nkalubo olw'okubakulamu omulimu amakula naddala mu kulabirira abakadde n'okubateekateeka. Ekyamazima tugamba Oweekitiibwa nti oli maama, oli maama omulungi, kati nkusabira Katonda kuwe byengera nkumu, Katonda kuwe byengera nkumu, abalala gye bayita emikisa. Engineer Dr. Steven Teriasa ono nga yakulira ekitongole ky'ekikula ky'abantu mu Bwakabaka ku lwa woofiisi atotodde ebizibu enkumu liitu ebibasoomooza, nga muno mwe mulina okuggibwako woofiisi mwe baakoleranga emirimu gyabwe, era nga wano yeegatiddwako akuuma entebe ya Kaggo Oweekitiibwa Agnes Ssempa. Watuleka mu woofiisi mu Bulange nga tulina woofiisi mwe twali tukolera enkyuka bukyuka bwe zajja. Waliwo woofiisi gye baali batuwadde ate nayo ne batugamba nti ate wano tembeerawo, ate tugenda bwe tujja nga tutuula ku lwokubiri tusanga obuzibu kubanga tuyimirira mu nkuubo. Twandisabye mutuyambe ku nsonga ezo. Ffe tulina okukola emirimu gya Kabaka kubanga ffe tugikola, era y'ensonga lwaki twakkiriza okugikola. Tugikole bwe tulivaawo abalala balyoke batandika okugikola. Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo yeebazizza abantu bano okumwagala ne batuuka n'okumutegekera akabaga. Wabula avumiridde nnyo abavubuka abalowooza nti obukulu kibonerezo, nadde abantu akwidde mu byaka avubuka okubatwala ng'ekitagasa. Tubeetaaga ng'omusinza ebirowoozo ebizimba ebijja okuzimba eggwanga lino nga lizimba abavubuka. We mutali ensi ejja kuddayo efuuke muwawa. Abavubuka abo ne bwe banaagenda ku mwezi bakyatwetaaga. Nga Minisita w'ettaka asabye abantu bano abakuliridde mu myaka okufaayo ennyo okufuna ebiwandiiko by'ettaka kwe bali nga tebannava mu nsi okulekera abazzukulu entalo z'ettaka. Naye kati jjo juzi nali mbuuza taata waffe yafa ne mbuuzaomu Chairmani waffe nti naye wano tulina owakawandiike yanziramu nedekaaki ani agenda otugobawo. Nendabira ddala obuzibu bwe tulimu. Ajja okugoba wajja, tannajja naye akola ki? Ajja. Buli lw'ogenda okendeeza kuba kumanyi ku kibanja ekyo ngo akugoba asembedde. Kasoola abantu abadde akumanya afudde n'otazuukuka ng'omanya nti agenda okugoba akoze ki? Asembera. Munyweze obusinzi, mufune ebiwandiiko. Mumanye bannanyini ttaka, mumanye bannanyini ttaka. Ne bwamunadduka ne mulyamba tetumanye ttaka lya Kabaka, ffe eryo lya Kabaka, ttaka lya Kabaka, tebasaba ki biwandiiko. Ekiseera kituuse Kabaka yennyini yagamba nti mufune kyapa ki, lwaki yali akyogera. Oluvannyuma Minisita aweereddwa ebirabo eby'enjawulo era naye bw'atyo n'abisiima. Titus Jemba, BBS.